onangidde Mukama Katonda. Waliwo nabe Masaka n'ebigambo mbuzi n'ennyimba zisengeka mulala nnyo nga bagenda batawaana babalimba negwe banyumizaako naye akugamba nti eyo ne wakitaawe nayo mmanyiyo musango kibumanyi omusajja taata wa Kafeero engabo erippanya bazunga ng'omusujja ng'ere byokkola abe byalemye okuzuula ssebo baggwa ensonyi ne bagaana n'okuswala oli naajweteka ekimwanguyira okugamba bakaggwa ensonyi be bandeta akapaalo ŋŋamba abantu aba bayinza omumanyiira bwe bammaleka nkulindemu omala okuwera nga nowekirawuli ogira otabaaza nze bamanyizi be banzukusa akabanzi era nazze lwana naye kansooka yo nze emisango emirompe nali ndowooza nti gye giri egituusa n'abakesi guuguno gw'amannya ge twakoze natidde bwasinzeeko ku buzzi bw'emisango ate bwe mutyo bwe mwamanyira ne Katonda ne mudda ku mwana we okusamba nga beerimbiikiriza beeriranya obwakabona mu yeekaalu z'enzikiriza oli akugambye nti Katonda yanzala gwe n'owakana n'ontuuka n'okulwana nga beesipiina beenyumyako enjuyi zombi ez'obuganzi n'ez'obukyayi nze lumundi mu takisi etambula tuteeredde nga bataddeko ennyimba za Kafeero ako kalusi akawala ka kinyoozi ne kamwentu kaabwe kenyumya mu bantu ngo kale ye yali ansabye obufumbo neŋŋaana natya siri ku mbeera z'abadongo naye nga bw'otunuulira agaana Kafeero ova mu takisi neweegoga byewalidde nga konna kambadde nga kava okuziika maama mu lumakisi olukuusi lw'ekijwenge ne busapatu obubunya kafuufu awe katalutuuka mungu yamanyiwo weewunye nga negwe koogerako tekamumanyi kyokocyoka eri yanjuza okulwana enze bamanyizi be banzukusa akabanzi era nazze lwana naye kansooko yo muliri obutwane mu bulojja okuwooma nga mugenda mulyali ebyomumanyira beerumaaluma muligaya n'ebikweno mmwe muzunze obusamamyo bw'emimwa ate langi y'omumanyizi genderere nnyo nze njigeraageranya ku yeddemezi afuluma ewuwe nga wakataketake nayingira ewuwo nga wakikuusikuusi kwegamba enfaananayo oyo gwaze omumanyira mweyerimbika olwo naaseesa obutambi bw'omumanyiira kati lusi y'okwefaananyiriza abakwanwa walaba nga begwana mu Kafeero nze abakazi tekibangako kizibu kyange ekizibu kyange bamanyi bakimanyi nze ne bwe mba nga nza nzungira mbayimba so si mmwe buwala bw'abakinyoozi bwonna butunula nga Katonda bwatafaako ng'obwafika ku madda g'abatabaazi omuntu bw'oyitiriza omuwa emirembe mwe bava omwo ne batutuuma embula bwoya nga bakusanga ofuukanyose n'akatuyo bwe badde ebbali nti kati oli ava minyira bakuba semokiti nnyini batumaala bye tutabasiiya kimbi twetakulira batulumba n'ewaka batutazaama batabaza obusamamyo bw'omumanyiira mutuveeko ffe si mmwe mwatuleeta mulyoke mutugeraageranya okututabulanga oba mulindwa muwo ng'asula mu kalina ekivunaanya Kafeero kusula mu lusiisira nze nno n'emmere gye ndya ndabira wa naawe ng'akumanyira oba mulindwa muwo ng'asula mu kalina ekivunaanya Kafeero kusula mu lusiisira nze nno n'emmere gye ndya bagituuma bagiyita kibagagga beerumyanga muwogo n'ebijanjaalo ng'emmere yange musango mbulamu nti namenya etteeka yeggwe bw'oba weegombye erimuka Kafeero
Lwaki mu njogera zo sooka ommanyira babakazi baaliwo okuganzibwanga kwegamba oli nti mina akupenda naye ate okusooka okuvuma kafeero okwo kuvuyanga akologamu nambisejja baabo bavuddewo bapadde n'okupaala nga babiyingizamu taata w'omudongo kyokka akasaakulu baggwe lusi omanyira okunetentegulirako mu takisi ezirejja okugaaya omubisi kunywa musaayi bantu balyoke banzinga makoona g'ettami tonkwatangako bwengwanga mu luguudo oba mmwe mukunamulizaako mawanira nyini kamaala ntyebuka ebisejja nga gye simanyi gye ndaga abavaayo wama okumanya omuntu gwo si gwe musango kuba ffenna bye tusula tukolerera naye funawo okoma buli omu okumanya muno kuba buli lwoyitawo kafuuka kamanyiiro leero tuliko abayaaye emanju w'ebikaali bali bansusse ku kibayita omumanyiira tuliko abayaaye emanju w'ebikaali bali bansusse ku kibayita omumanyiira nti balumemba ne basiya n'okusiya nga baswakidde batamye n'okutaama tinze mundeke epicawo ngende ndabe kafwero oli bwe twasoma bazunza obumanyiiro anga n'omukyala lusiya bwoba ommanyeko funawo okoma tolufuula lumanyiiro ye leero newankubadde tukwanakwana bannange lusiya mba nkulazaawa yankubadde tuganzaganza anaye lusiya mba nkulazaawa ye kali okawasa okukateeka munju enkoko nembwa bisenguka waka lusiya omuwasa omuyingiza enju nemmese buziizi zibukabuka kabinyo neŋŋaŋa kaziyombya bwe kakutunuulira mataga gw'ebisejja abange nga mukandabiddeko eyo mukagamba ŋŋamba kapingwa kaana ka kinyonzi nga mukandabiddeko eyo mukagamba nti manyiira kinyonzi vwa ku kafeero